ngenda kubagamba ekyo kino obanga okwana omuntu mu bulamu bw'ensi n'okwana ng'omukazi omuddugavu benzi kati ononoono ono awerekera onono n'awerekera ono buli omu maneja wa munne we babulawo abakwana beekwanira abasajja ogutali musango okitegedde obwenzi kya butonde okitegedde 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 nekyo ekireeta abakazi okwenda mbwamwa okunoza gwayagala muti gwenkala kigwagolola kwenda na mukaaga omu nabanga akola enjala omulala asasula enyumba omulala ayoza esowaani waliwo omwana abamuyita amiga ku TikTok yagenda n'avayo n'agamba abakazi bave ku bakuli bombi mbubanga akombye mu septic tank ekintu ekyo baba tebakikoze tolina ngeri gy'oyinza kunyumirwa talina nakyatugamba alina obuzibu wansi nina akantu kenalabye leero ku makya omukazi yali akoye ebbaawe n'ateeka obutwa wansi mu bakuli ono yajja okukuma ebbakuli we yakomye otegeera n'afa nzenga obuntu kanyumidde naye gwenjaga bakuteerayo obwa mmese faako tulabe oba ensenene ebiraso yina olumu lwokola ebintu nengaabannaayo tukyaliwo kasoke mabuuze omusajja ayina six packs nga talina ssente n'ekisajja ekirina ogubuto gune nga kirina ssenteagenda nokya ogubuto ogunenempeewentensaka yange nayenga nogayo kukasente kwegambaxzo tatasigaza ati oliowa six packs agenda kukumatiza tezina kyezitugamba kansoka eri nfune ku ssente emotoka yange nfune wenzimba then kati emale enoonya wa six packs nze nja munoonya abeereyo tanoonya nze nja mwenoonyeza mission alina okubeera waggulu kutuupu abasajja abatalina ssente tebalina kye bagamba kwana nze mbeera waggulu wamaze nkitegedde nempulira nga neweesenerako lina ekizibu kyo kyembuta obudde bwekiro obudde bwekiro n'obudde bwemisana musinga kwagala budde ki obwekiro bulina ngeejo butabuka naye kimanya ti n'obudde bwekiro osobola okutambulira mumeka obudde bwemisana tusobola kutambulira mumeka ekiro kinyuma ekiro kinyuma bwebeera mubiseera byeddembe ngoli mu nyumba murumu wekka kyekisinga okunyumira kubeera bwereere nensitama ku soketi nga wenkyajinga simu wenkyati